Omuga kulembedde ekiro kya leero. Ebyokulya by'abaana biteekebwamu enjaga, Speaker Akwatidwa bamututte talinnya, Egye ligenda Congo mbwangu ddala. Abakulembeze mumanga gannamukago gwa East African Community abatudde mu kibuga Nairobi ekya Kenya olwaleero bakanyiza bukuyege nti Egye ly'awamu lisindikibwe ku muliraano Congo okutebenkeza ebitundu by'obuvanjuba ebiri mu ddukadduka. Mu nsisinkano yaabwe ebadde mu mahago ba pulezidenti wa Kenya, abakulembeze bano bafunye alipoota eyakoleddwa abaduumizi b'amagye mu nsi omusanvu zinnamukago oluvannyuma lw'okwekenneenya ekiragiro kya ssente b'omukago guno era omukulembeze wa Kenya Uhuru Kenyatta Muigai eky'okusindika amagye gannamukago mu Congo okuzza emirembe, ng'alipoota eno esomeddwa omuduumizi w'eggye lya Kenya General Robert Kibochi era ssente w'abaduumizi b'amagye ab'ensi zinnamukago. Abaduumizi b'amagye omusanvu nsinkano eno nabo bagyetabyemu. Mu nsinkano eyo abakulembeze bano balagidde abalwana basirikirizeemuko ku mmundu Egye linnamukago liragiddwa okujja emmundu ku n'ebyokulwanyisa byonna ebirala ku bubinja obwo obulwana nga likolerwamu n'Egye lya Congo. Abakulembeze bano bakinoganyisa nti obubinja obunaagaana okuwaayo ebyokulwanyisa n'okuva mu nsiko bakubwaŋŋanga mu ngeri y'ekinnamagye. Amagye gannamukago gaweereddwa ebiragiro ku ngeri gye gagenda okutambuzaamu emirimu gino nga gakolera wamu ne DR Congo okujja emmundu ku bayeekera abo. Abakulembeze bano era balagidde amawanga n'abantu mu mawanga agagugulana bakome okozesa olulimi olusiga obukyayi kubanga kiyinza okuvaamu ekittabantu. Ensinkano eno yayitiddwa ssente w'omukago guno era omukulembeze wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta era abakulembeze omukaga mu nsi ku nseezi omusanvu ezikola omukago be bagyetabyemu okubadde owa Kenya Kenyatta Kabakyaza, owa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Muhaburwa, Felix Tshisekedi owa DR Congo, Paul Kagame owa Rwanda, Salva Kiir Mayardit owa South Sudan ne Evariste Ndayishimiye owa Burundi, Songa yo wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mukyala oyo tabadde yakiikiriddwa omubaka wa Tanzania e Kenya. DR Congo ne Rwanda babadde tebakyalimira ddala kambugu nga Congo erumiriza Rwanda okuvujjirira obubinja bw'abayeekera obugijojobya ng'ebupokera emmundu n'ensimbi era omukulembeze wa Congo Kinshasa Felix Tshisekedi yakyogedde kati nti munno wa Rwanda Paul Kagame ekigendererwa kye kyakuzza bitundu eby'obuvanjuba omuli ebyobugagga byabwe abyeddize. Abakulembeze bano bombi Tshisekedi ne Paul Kagame bwe batalima kambugu basisinkanye maaso ku maaso. Wabula kinajjukirwa nti Congo yagaana dda nti abajaasi ba Rwanda tebaagala kubalaba nga balinnya ku ttaka lya Congo ne mu gye eryo ery'awamu tebaagala kulibeeramu. Tekimanyiddwa obanga ddala DR Congo ekirowoozo ekyo kyusizaamu. Abantu bana bakwatiddwa poliisi bwe kizuuse nti babadde batunda ebyokulya ebitabikiddwamu enjaga eri abayizi b'amasomero ga siniya agawerako wano mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo. Abakwate ye Masanga Rachel, Kasozi Sirimani, Ayo Joshua, Mbabazi Jovia, babadde nga bano batuuze b'ekkungu mu Kira Division. Kigambibwa nti babadde bateeka enjaga mu byokulya okusingira ddala daddies, cookies, kamunali ow'amazzi, kabalagala, buto yakazibwako erya appetizer, obuwunga bwa kasooli, eŋŋaano n'ebirala bingi. Kizuuse nti bano nno okwatibwa kyaddiridde essomero erimu ery'abawala wano mu Kampala okugoba abayizi abalonkomye nti bulijjo babadde bagula ebyokulya nga bitabikiddwamu enjaga. Omwogezi wa poliisi Fred Yenanga agambye nti bagenda kuwa mwagaanya abayizi okusiiwukira ddala empisa obwenkanidde awo, n'asaba abazadde n'abakulira amasomero okwegendereza ennyo ebyokulya ebiri ku masomero. Bano okwatibwa kyaddiridde essomero erimu ery'abawala ya high school oluvannyuma lw'okuba nti abawala kumi kakuwisikwiti kwensusa oyo omwana ali mu bulamu bulala nyigidde mu kubeeranga ng'akukusa abantu ebyo. Bano okwatibwa kyaddiridde essomero erimu ery'abawala ya high school oluvannyuma lw'okuba nti abawala kumi kakuwisikwiti kwensusa oyo nyigidde mu kubeeranga ng'akukusa abantu ebyo
Enanga alabudde abazadde ku mbeera z'abaana ezitategereka ensangi zino naddala nga bazze eka era n'ategeeza nti abakwate baakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Kikola kino kigenda kikulirira masomero naye nga ate kya bulabe kubanga bano abaana abaweebwa enjalo agasekendi bali wakati w'emyaka 13 mpaka emyaka 14 abamu ku bo bato era emibiri gyabwe giba minafu. Empakira gye babadde bapakiramu ebintu bino olabira ddala nti ya mutindo gwa supermarket tosobola na kuteebereza. So kiviirako abaana abatalina kye bamanyi okutandika okuyiga okukozesa ebintu bino nga bakyali bato. Obulabe obuli mu njaga eyitira mu byokulya nti kiyinza okuviirako omutima okutandika okukuba mu ngeri ya sipiidi, kiviirako okusesema omutwe okukuluma. So tukubiriza abaana okubeera abeegenda. N'abakulu b'amasomero, abazadde, n'abakulembeze n'abalala ba bulijjo. Kinajjukirwa nti mu 2018 waliwo abayizi Kasozi Makerere abaatundanga ebyokulya ebyalimu enjaga era bano poliisi olw'abagwamu baavunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Ebyo nga biri bitadde ku bbali, poliisi emitiyana eriko abantu 16 beekutte ku byekuusa ku byekera nga banonno babagasse kw'abo abateeberezebwa okubeera abatujju abaakwatiddwa eriwero ssabbiiti ewedde. Jimmy Kaizo mutuuze we Busimbi nga yakulembeddemu abakwate kigambibwa nti aliko emirimu gy'ekiyeekera gy'abadde akola era ng'abadde alondoola okumala ebbanga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo, senyesa Nana Herbal Mouthwash. Ozizza amannyo okulwala, okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byaka kasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Government yeriwo byinzo okubwa ebyobugaga by'omuntu yenna akukusa abantu nga Kasim Sekali nga munamateeka Kasim Sekali mabwanyonyola. Omuntu ne yenyigidde mu kukusa abantu kutundibwa mu buddu. Essente z'abafunye mu bikolwa ebyo government gikakatako okubeera nga eziwamba wamu n'ebintu by'abafunye eby'omuwendo ebiva mu bikolwa eby'okubeera nga akukusa oba nga atunda abantu mu buddu. Wabula singa omuntu oyo eyeetabye mu bikolwa ebyo addira emmaali oba ebyobugagga by'aguze mu ssente z'ajje mu kukusa abantu n'abikweka, government esobola okubeera nga ebimanya oba abikyusizza obwannannyini. Government gikakatako okubeera nga enoonyereza ebintu ebyo n'ebizza n'ebitunda ku nnyondo. Ebbugumu lyeyongedde mu bannabuddu nga beteekera okuggulawo empaka z'omupiira gw'amasaza. Nnyinimu Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda gye yasiimye giggulwewo mu ssaza lino ku lw'omukaaga olujjanga ennaku z'omwezi 25 mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Omusasi waffe Tomusaayi Kayinja katuwagaffe Ebuddu. Omwami wa Ssaabasajja w'essaza ly'e Buddu Pookino Jude Muleke aleese akamwenyumwenyu ku matama ga bannabuddu abeetabye mu lukiiko oluteekateeka okwaniriza omutanda Ssaabasajja nannyini nsi Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri mu ssaza ly'e Buddu bw'alangiridde nga Kalema Kansinjo bwe yasiimye okulabikako e Buddu ku lunaku lw'omukaaga luno nga 25 ogw'omukaaga ng'aggulawo omupiira gw'amasaza n'agamba nti bannabuddu beetegese okwaniriza Ssaabasajja mu kitiibwa. Naye tubadde tumanyi bulungi nti olunaku olwo Ssaabasajja Kabaka yasiima empiira gy'amasaza giggulwewo. Ndi musanyufu nnyo nti ffe bannabuddu tuba twetegese obudde bwonna. Omulongo wa Swase Kitto eyakwasibwa ogw'okulabirira ebiyitirirwa ebyokwaniriza omutanda agambye nti omulimu gugenda bukwakku. Ebiyitirirwa byonna okutuuka ku lunaku olwokuna tulina essuubi okuba nti bijja kuba biwedde. Tewali okubuusabuusa, tugenda kubikola. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka okwaniriza Ssebuufu Bwango nga ye mubaka omukyala owa Kyotera District Fortunate Rose Nantongo agambye nti alina obwesige mu bannabuddu nti baffe bagenda kumwaniriza mu kitiibwa. Bw'atyo n'abasaba nti mu nnaku zino ennya ezisigaddeyo bongeremu amaanyi. Buddu egenda kuggulawo ne Mawogola ku lunaku lw'omukaaga. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City.
Wabade huwa akasatira kamanyi kutebe cha gombola ye Kawempe wa majine polisi babazinze olukungana olw'abatembeeyi olubadde lukubiziba speaker wa gombola ye Kawempe ku nsonga ezoggwa babatembeeyi ku nguudo bakute speaker we ne bamutwala nga talinnya nga akyalina mbyambalo bye mu kyambalo kye kitongole ekyobwa speaker. Akampuulira justice speaker wa gombola ye Kawempe akwatiddwa abadde awuliriza nsonga ezoggwa babatembeeyi mu Kampala nokusalira mu amagezi kubanga ddala abatembeeyi abo basobola okugira nga babuddamya e Kawempe. Olutalo lwa leero lwateekeddwa mu luggya lwa gombola ye Kawempe era abadde bafuluma bagenda okulambula ezimu ku nguudo abatembeeyi abaagoba mu Kampala ne banyiza okugira nga bakolera amagine gabayola sipiika abadde akulembeddemu abatembeeyi abo ne bamutwala nga tayisikidde na kawande. Abamu ku bakulembeze abatembeeyi Gisima Mubiru abadde bakulembedde mu bannaabwe okugenda mu lutuula luno agambye nti bannaabwe abasinga obungi babuuse bikomera okuwona ekibabu. Tudde mu kanso oba tutadde mu luggya ne bakansala bonna ne tubaako be twogera ne tuŋŋaana ne gavumenti byakigamba otukolera nga ffe kubanga tosobola kugoba bugobi muntu nga tomutadde kati batutadde nagane kanve wano ende nambula enguudo ne bakansala baffe abatembeeyi nga bakulembeze batulage enguudo zino tebadde bakolera kadada kutumagenti waliwo meeja omu gwegende ku batubadde mu kavuyo n'alagira balete muluka polisi n'amagye mayitirivu ne bamuteekako pika ne bamutwala tutegedde tugezezaako okuwondera bamuse ate naffe baagala tukwatiramu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice. Tiimu y'ekika ky'omutima omuyanja eraza amaanyi mu mpaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere ezigenda mu maaso bw'ekubye amasi g'ekisasi ggoolo 14-2 leero. Mpiira guno ogunyumidde abangi guzanyiddwa mu kisaawe kya Kabaka Kyabaggwe wa Kiso era bwe kityo amasi g'ekisasi gawanduse mpaka zino. Ggoolo z'omutima omuyanja zitebeddwa Mayanja Beka atebyeko 7, Charles Bale atebyeko 3, Anthony Mayanja 2, Ivan Mayanja ne Pius Kaggwa batebyeko 1. Ebbiri ez'amazigo ekisasi zitebeddwa Tabula Jackson ne Muyanja Wahid. Mpiira omulala oguzannyiddwa omusugu wangu Denjobe ggoolo 2 ku bwereere zitebeddwa Jagwe Moses ne Nsimbe Jibril. Mpira jombiri lijetabidua huka Tambala ila sente we mpira jino Alhaji Magala Suleiman ne mukwenda David Nantaja. Unakulu incha kuro kubiringi na kusomwe sabidi mulumu. Akayozi kakuzanya na akasimba mchisawe cha kawande sisi. Ate nkula batunkene njaza kusa mchisawe che wankulukuku jona kusawa kumye zole gulo. Ebyungabiri bityo radio mutanda cha baso lwalire sunsudde mu bannabyamizannyo ab'enjawulo abagenda okuvuganya mu kazannyo k'obwongo aka CBS Bingwa hagenda okutandika ngenda kusomeza 2/7 omwezi guno. Abantu abasoba 50 basunsuddwamu ku mutendera ogwa kinnoomu ate ne tiimu ezisoba mu 10 zisunsuddwa okuvuganya mu mpaka za Bingwa Extra. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omukulembeze wa Ukraine Vladimir Zelensky abulidde amaaga Afrika nti gasaanyi geekaabire olwa Russia okusiba emmere gye baalina okuweereza ku lukalu Afrika ekivuddeko bbeeyi y'emmere okulinnya mu nsi yonna. Zelensky olwalira ayogeddeko eri omukago gwa African Union n'ategeeza nti Russia esibye emyalo gyabwe gyonna okulinda emmere gye baali batesiteesa okuweereza mu Afrika. Ukraine y'emu ku mawanga agasinga okuliisa ensi yonna erima nnyo eŋŋaano, omuceere, kasooli, omuwemba omuzungu ne butta akamulwa mu ntungo. Ukraine egamba nti emmere eweza ttani y'obukadde 2.5 Russia ekyagisibidde ku myalo nti era okuva olutalo lwe lwatandika baakatundako ttani 2 zokka, ttani y'obukadde 2 bokka. President Zelensky agambye nti bagezaako okukola ekisoboka kyonna okulaba nti Russia baleka baweereza emmere eyo awatali eky'abantu bangi okwetoola ensi yonna boolekedde okutondeka enjala. Zelensky yali yasaba dde okwogerako eri omukago gwa African Union naye emirundi ebiri egyasooka nga bamulemesa wabula oluvannyuma abakulu bamutegeezezza nti Africa esaba ekintu kimu Ukraine ne Russia batuule ku mmeeza bateese emirembe.
China jukirwa nti amaga Afrika gasinga gagano kubako oludda lugawagira mu lutalo lwa Ukraine oluchayinda banafe agesa wazino kangamalize mbufunze abakulembeze bamaga namkawo gwa West African Community batudde mu kibuga Nairobi ekya Kenya lero ne bakanya bukuyege kyejeri abamuli bwerezibwe mbuvanjwa bwa Congo okutebenkeza ebitundu ebiri mu dduka dduka abantu banabakwatiddwa poliisi bekizuuse nti babadde batunda ebyokulya ebitabikiddwamu Enjaga nga babiguza abayizi b'amasomero ga siniya agawerako wano mu Kampala n'emiriraano ebbugumu lyeyongedde mu bannabuddu batutegedde nti Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II yasiimye empaka z'omupiira gy'amasaza zigulirwewo mu ssaza lino olw'omukago olujja ng'ennaku z'omwezi 25 ng'emawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.